Badde ndi wani wakanga na kazukuka. Ninfuluma ko wano wapwere bilozo bwebize mabega. Nensi jukira omusomesa yali atusomesa mathematics ku Midland Primary School. Mabega wa UCTU bado amuita Joel mu 2003 mu biri esatu. Na ine bere ngali imiride ku kifuba. Oyo omusomesa oba akyaliyo bakati wandaba ku TikTok kuno oba alowooza ki? Kubanga kati bere nina deni. He molested me and sabotaged my future because ye yavaako obuzibu lwaki ndabika nayagala abasajja ku myaka 16 ate by that time nali 14 somehow thenda nemujjukira oba bino ebiwala ebisiru binnamuwenje bye twasoma nabyo namuwenje tolini bikyaliyo byaname mubajje muli mumpereze ku message ono Ssempala yadda mu taxi Jemuri yasamirira namuwenje Dorine Jodi banange ono namatovu banange ekyalo kyonna gwe kyazina tetwabeera mu pisi Jodi namatovu bali bamuyita namatovu Juliet namatovu Juliet namuwenje Dorine Jemuri bamikwano banange abaana be nasoma namwe mbalumirirwa mumpereze ku message muntegeeze.